sabiti egenda okubeerawo ng'eggwanga ly'Abayudaaya terina baana kulowoozaako mu history tirinaabaawo naye naye Mukama amanyi tiwakulironda. Nolwekyo sabiti y'olunaku olw'omusanvu si y'Abayudaaya. It is not a Jewish Sabbath. It is the Sabbath of the Lord our God. Sabiti eri Mukama Katonda waffe. So si sabiti y'aba Seventh Day, si sabiti y'Abayudaaya, nedda sabiti ya Katonda. Abayudaaya baasangawo nsange, Abaloma baasangawo nsange, naffe twasangawo nsange Abaganda, Abakiga baasangawo nsange, Abakonjo baasangawo nsange, nga n'Abayudaaya bwe baasangawo ensange. Yawadda mu lusosuku Aden. Si Abayudaaya. Lubereberye wuliriza gyeva. Essula y'okubiri olugero olusooka baakulokusatu. Bayibuli egamba ebigwa okukola eggulu n'ensi n'eggye lyayo byonna. Kalo n'amalira ku lunaku olw'omusanvu n'emirimu gye yakola n'awumulira ku lunaku olw'omusanvu mirimu gye gyonna. Kalo naawe omukisa olunaku olw'omusanvu n'atukuza kubanga olwo yawummulira mu mirimu gye gyonna. Qur'ani ensanyusa. Qur'ani surati Al-Araf. Surati Al-Araf erina ensonga eno gy'egamba. Egamba nti mazima surely your Lord is Allah. Ti mazima ddala Mukama wammwe ye Allah who created the heavens and the earth in 6 days. Eyatonda eggulu n'ensi mu nnaku mukaaga. Then he positioned himself on the throne. Era n'atereera mu ntebe ye. Ey'Oluganda egamba nti mazima ddala Mukama wammwe ye Allah eyatonda eggulu n'ensi mu nnaku mukaaga ku lw'omusanvu n'atereera. Otegedde ebigambo bino? N'atereera. Era okukuuma sabbiiti kitukakasa nti tuliko eyetutonda tetwava mu nkobe. Sabbiiti ey'olunaku olw'omusanvu, a weekly Sabbath of 6 days, ye sabbiiti eraga obutonzi. Sabbiiti y'entuuko y'enkomerero y'obutonzi. Sabbiiti ye climax ey'obutonzi. Sabbiiti lwe lunaku oluwunziko obutonzi. Sabbiiti n'olunaku olw'omusanvu. Ensonga lwaki Setaani agirwanyisa okugiggyawo? Ensonga lwaki naawe obadde togimanyi? Obadde ogimanyi naye nga togirowoozaako ng'olowooza y'Abaloma. Ensonga lwaki Setaani alwanyisiza Bayibuli sabbiiti eno okugiggyawo? Kubanga ye sabbiiti ey'obutonzi. Ye sabbiiti ey'olunaku olw'omusanvu eva mu nnaku omukaaga. Kubanga ensi yakolebwa mu nnaku omukaaga. Setaani gyali asomesa abantu nti ensi yatondebwa biliyoni yaze ago, miliyoni 4, miliyoni 5, miliyoni 7. Si nnaku mukaaga. Enkobe gye ziri zisomesa nti ensi yatondebwa mu buwumbi bw'emyaka. Some ne biliyoni yaze ago, some ne biliyoni yaze ago. Teyatondebwa mu nnaku mukaaga. Ensonga lwaki Setaani asiimulawo sabbiiti asobole okuteekawo obutonzi obw'obuwumbi bw'emyaka. Twatondebwa emyaka miliyoni 4, miliyoni 7, miliyoni 3, miliyoni 4, miliyoni 8. So that sabbiiti y'olunaku olw'omusanvu evaawo. Sabbiiti eno etujjukiza obutonzi obw'ennaku omukaaga. Era kyenva etujjukiza tulina entandikwa. N'entandikwa yaffe yava eri Katonda, si nkobe. Qur'ani erina kyesomesa. Eno y'ensonga lwaki sabbiiti ya Katonda yagisa mu mateeka. Qur'ani erina ensonga gy'egyogerako. Okay? Essula eno ey'okubiri aya ey'enkaaga-mu-ttaano olw'oku y'enkaaga-mu-mukaaga. Bayibuli Qur'ani ey'ekitiibwa egamba, and you had already known about those who transgressed among you concerning the Sabbath, and we said to them, nti mwakimanyako edda. Okay? Ekyatuuka kwabo abaamenya Sabbaato. Allah n'abagamba nti mufuuke enkobe ezinyoomebwa. Be ye apes despised. Abajeemera sabbiiti Allah yabafuula enkobe okuba akabonero eri emirembe giriddako obutajoonoona, obutaginyoomoola. Allah subhanahu wa ta'ala yassa akabonero ak'okufuuka enkobe eri abo abanyoomoola sabbiiti, etteeka lya sabbiiti. Bw'oba olina Qur'ani ekirungi muli ku mitimbagano, genda ku Google onyigemu Qur'ani chapter 2 verse 65 to 66. Ojja kwesomera Qur'ani ekitiibwa kyegamba. Bw'oba olina mukwano gw'omusiraamu alina Qur'ani, genda agikuwe osome aya osome surati ey'okubiri, osome aya ey'enkaaga-mu-ttaano bakukaaga-mu-mukaaga. Qur'ani egamba nti abo abanyoomoola Sabbaato yabafuula enkobe. Abo
olw'omusanvu asobole okusiimulawo entandikwa yaffe mwetwagirwa entandikwa y'ennaku omukaaga asobole otukkirizisa nti ensi eno yatondebwa mu buwumbi bw'emyaka Qur'an kyevudde ebifunza nti abo abanyoomoola etteeka lya sabiti Allah n'alyoka abafuula enkobe ezinyoomebwa. Surati ey'enkaaga mu omukaaga egamba and we made it a deterrent punishment. Tutyoka tukifuula ekibonerezo ekikakali for those who were present eri abo abaaliwo and those who succeeded them n'abo ababaddirawo mu bigere and lessons for those who fear Allah. Era kino kibeera ekyokuyiga eri abo abatya Allah. Katonda yakubonereza abaayisa amaaso mu sabuti, Allah agiyita sabuti, nebafuula enkobe, ala n'abafuula enkobe ezinyoomebwa balyoke babeera akabonero ak'ekijjukizo nti bw'oyisa amaaso mu sabbiiti bw'otagisaamu kitiibwa bw'otagikwata ofuuka enkobe enyoomebwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sabbiiti lunaku lwa Mukama, Bebulaniya 4:11. Sabbiiti lwe lunaku ki? Eri abatamanyi lunaku ki olwa sabbiiti ngezako kwamuya okuva essula 2 olunyolo 10 Bayibuli egamba naye olunaku olw'omusanvu ye sabbiiti eri Mukama Katonda wo. Sabbiiti ebeerawo ku lunaku lulala lwonna. Waliwo yaŋŋamba ti Musumba anti ogambye sabbiiti lunaku lwa musanvu. Bwe mbala okuva ku Mande, bwe ntuuka ku Mande eddako mba nsobola okusinza ku sabbiiti ey'olunaku olulala. Bwe mbala okuva ku Tuesday, Mande eddako ebeera lunaku lwa musanvu. Oli mutuufu. You are right. Era bw'obala okuva ku Thursday, sabbiiti ebeera ya Friday olunaku olw'omusanvu. Oli mutuufu. You are right. Naye eyo sabbiiti yiyo, that is your own Sabbath. Eyo yiyo kubanga bw'ogyebalidde. Eya Mukama Katonda nayo bw'eri erina bw'agibala eri ku lunaku olw'omusanvu. Twagala kulaba olunaku olw'omusanvu bwe luliwa, tuyinza kutwegera tutya? Kalenda ennaku zino setaani kalenda azikyusiza. Ezaali zitandika ku lunaku olwa Sande kati zitandika Mande ne zisembyayo Sande tulinaku olw'omusanvu. Tujja kuba tuli awo ng'eriwo neya Tuesday kubanga bantegeeza nti Wednesday sabbiiti y'abasamize. Lunaku olw'omusanvu n'olw'esabbiiti y'abasamize. Kino kyakuyiga kiwanvu sina bwe kifunza. Mumumiikirize temufaayo. Naye Saturday is the 7th day of the week and is the Sabbath of the Lord. Gwe bw'onaabuuza mu kompyuta yo oba ku ssimu yo lunaku ki olw'omusanvu ejja kutegeeza nti Saturday is the 7th day. Bw'onaaba ogeze mu Oxford Dictionary kijja okugamba dictionary za leero nazo zitandise okubeera compromise. Era bw'obikkula tezikyayogera nti Saturday is the 7th day of the week oba Monday is the 2nd day of the week. Zikugamba Saturday is the day between Friday and Sunday. Monday is the day between Sunday and Tuesday. Thursday is the day between Wednesday and Friday. Kati zewe linadala okugamba nti Sunday is the first day of the week. Newa desichewa bw'oba olina essomero erikuli okumpi genda bakuwa akatabo ka English Standard 3 that aid book 3 akasomesa P3 akasomesa oluzungu English P3 Standard book that Standard aid book 3 page over 18 esomesa days of the week. How many days of the week? 7 days make a week. Sunday is the first day of the week. Monday is the second of the week. Naye bwe twakula tufuna zi degree, zi diploma, certificate, zi senior 4, zi P7 ne tubyeragira nga twayimbanga mu PE. How many days of the week? 7 days make a week. Sunday is the first day of the week. Olwayo Setaani yasomesa abantu okubala nti wiiki erimu ennaku musanvu ate wiiki erimu ennaku mukaaga. Let me not confuse you. Twakitegedde. Setaani leero yasomesa abantu nti wiiki erimu ennaku musanvu ate erimu ennaku mukaaga. Setaani abala atya? Laba nange tunula mu kamera. Setaani abala bw'ati. Look into the camera. Kino Setaani kyabala. Kwata engalo bala nange. Setaani abala wiiki erimu ennaku musanvu ate n'azibala nti ziri mukaaga. Kwata engalo tugende ku Abakasi tukwate obuti tubale osome ekintu kino Setaani bw'abala. Agamba Sunday kwata engalo tubale eno experiment togimanyi kandi tusumusa akaseera kano ogitegeere. Setaani abala nti Sunday balaza
Lwakubiri, lwakusatu, lwakuna, lwakutaano, lwamukaaga. Funyaako engalo z'otabaze tuzibale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ziri 7 naye Setaani azibaze nga ziri 6. Kankikuddemu okitegeere. Setaani repeat after me, I'm the teacher. Damu tubale ffenna. Agamba Setaani bw'atugabana. Setaani bw'atugabazizza ensi. Esobole okumanya nti mu wiiki mulimu ennaku 7 naye bw'oba ozibala oziyita 6. Kyeva Saturday bagiyita olw'omukaaga. Awo Setaani we yalimbira ensi. Setaani we yafunziza ensi. Saturday olunaku olw'omusanvu ensi yonna eyitibwa lwamukaaga. Njagala omanye Setaani bwe yatubazisa ekibala ekifu. Tambula nange kwata engalo zitubale ffenna nga Setaani bwe yatubalira.